Mu biseera eby'ekyeya, abalunzi okwetooloola disitulikiti ey'e Gomba baba batawaanyizibwa ebbula ly'amazzi olw'ebidiba okukala olwa ppereketya w'omusana, ng'ezimu ku nte zikongoka ne zifa olw'okulakaasira n'enkalamata okuzitta. Okusinziira ku balunzi e Gomba, bbeeyi y'ente yasala mu biseera eby'ekyeya olw'ezisinga okukogga, olwo abalunzi ne babadondola olw'endabika y'ente enkovvu. Tubadde ku puroguraamu y'amazzi okuva mu gavumenti, naye ng'ereeteddwa Honorable Robinah Graeme Rwakoojo nga area MP w'ekitundu kino. Emiwendo gibadde wansi nga tegyenkana na miwendo egya bulijjo egy'abantu bano abasima nga bakola bizinensi. Obundi ente zihwaho ahabw'okutagira amaizi. Pereketya w'omusana akaza ebidiba n'eddaamu omunywerwa ente, y'ensonga lwaki omubaka wa Gomba West County Robinah Rwakoojo akwataganye ne minisitule y'amazzi n'obutonde okusima amazzi n'ebidiba ebitakala, olwo abalunzi beyagalire mu kulunda. Eno tulina ekizibu eky'amazzi. Ebidiba ebirimu amazzi, amazzi gakozesebwa abantu ate n'ensolo. Kati oluusi ng'ensolo zirinnya mu mazzi ago. Kati kyenasazeewo okukola kwe kuleeta bino ebyuma bya gavumenti. Tuuse bakisanyukidde nnyo kubanga bagamba nti esente tezenkana ne ziri ez'abantu abakola ki, abakola ebya private. Nebaza pulezidenti, nebaza ministry eya water okulaba nti bafaayo okulaba nti bino ebyuma weebiri bisobole okuyamba abantu, kubanga beesobola naye nga ebyuma tebabiina. Then nimpendera ninkusiima, Honorable, okukora abantu ebintu by'okugasira abantu. Abakungu mu minisitule y'amazzi n'obutonde bakakasizza nti bamaze okupima ebifo omunaasimibwa ddaamu. Ereza nnyo mu ttaka nti bw'oba olina ettaka lyo nga 100 ku 150 ku 100, so tujja kuba tusima ddaamu eziri mu bipimo bwe bityo, nti bw'oba oyagala akaddaamu ka 50 ku 50 kaba keetaaga ssente meka, oba oyagala ddaamu ya 100 ku 50, 100 ku 100, 100 ku 150, bwe kityo, nti bw'oba olina ddaamu nga ey'e100 ku 50, obungi bw'amazzi bw'osobola okuterekamu, osobola okuterekamu litres 75,000 egy'amazzi, era ng'obeera osobola okuzinywesa ente okumala emyezi 4. Bwebanga ddamu ebadde ejjudde bulungi, osobola okuzinywesa ente 178 okumala emyezi 4 nga ddamu tekalira. Kati ddamu eya 100 ku 50 ebeera esimira 340,000. Omubaka Rwakoojo agamba ng'ayita mu nkolagana n'ebitongole bya gavumenti n'ebyobwannannyini, Gomba yakuyitimuka. Stephen Kayumba yatusakidde eggulire lino.